Berry Bondes. They send them nothing yo. Tuyingide onate. Tuyingide onate. All the men shall for the day. Back to the matter, business plan. Mubayita abantu basome. Back to the matter, business plan. business plan je tugenda okusoma. Semanda May Francis. How are you, my brother? It's okay. Vanessa. Kwetulinyo Bule Judson. Semanda May Francis, my week has been very well. Mwebale kwagala House of Wealth. Mwebale kwagira House of Wealth. Elijah Paul. You will charge me for late coming. Mandela Kasim, how is Mubende? 20 man shall fall a day. Mubayita abantu bajje tusome. Back to the matter, open and close. Mubayite bajje basome. Business plan. Kairanya Robert. Nansan sokulaba Kairanya Robert kumukutu. Newton Butera banga bulijjo House of Wealth. Tugenda soma ku business plan. Business planning. Business planning. Mubayita abantu bajje basome. Mubayita abantu bajje tusome. Katongole Kiganda, Berry Bondes. Baliwa bajje tusome. Njagala okutumira Clement Mugisa agamba akaziki akagala. I'm well, my dear. How are you? Back to the matter. Business plan. Mubayite bajje basome. Eddie. Oyisani Eddie. Tugenda kusoma ku business plan. Newton Buteraba, House of Wealth. Saturday saa 10 fenga tusoma. Oba bali mu biki. Saturday saa 10 nga tusoma. Matthew Kalungi, Nissan Sokula, Bakola, I'm the sexy girl. Come on, one by one. Tall, fat or skinny. Come on, one by one. Henry Tata Calvin live in Abu Dhabi. Oyisani Tata Calvin. Mbabazi Angela, how are you, my dear? Nayombutseeko nja yakukunoonya mu kibuga omwo. Ombulire gye weekwese. 20 man shall fall a day. Carole Fred naye atuuse. Harvard class egenda kutuula kati. Back to the matter. Back to toes. Back to the matter. Woo. Open and close. Back to the matter. They are loading MBs. Chinene Douglas, live and locked. Let's learn. How are you doing? I'm well, my very good friend. Tony Calvin, how is Mogadishu? Somia Elias, wali wabulira wa
oyina ba mu kibiina nga tusoma Clinton Victor agamba naye aguse tebereze ebulayo omuntu omu fe tutandika ebyaffe. Njagala okutumirako abaami ababadde mu lukuŋŋaana ennankulabye abampadde omukisa okwogerako gye bali olunaku lwaleero mu conference yaabwe. Bishop Frank Butayi ne ttiimu yo ba Eddie mwebale kuba baakabi. Hajara Nkulaba, my Muslima queen, mbadde gamba nti njawo kwebaza abaami ab'ennankulabye ababadde bakuŋŋaanidde ku Restoration Assembly Church abampadde omukisa okwogerako gye muli. Conference yammwe nzize nenjogerako gye muli ku byensimbi nga bulijjo, era kyemmanyi nti Mukama atuyambye okuŋŋaana nga tuli balamu, atuwadde omukisa okuyiga. Nga bulijjo House of Wealth egenze wala nnyo. House of Wealth egenze wala nnyo. Tufunye omukisa olw'abantu bassekinoomu abali eyo abasharinga videos zaffe n'agiraba n'asharinga n'ataaginga mikwano gye n'obayita ne babaako bye bayiga nabo ne bagisaasaanya. Kwegamba mmwe mwenna abalaba wano ababeera mu class, kuba kati eno tugiyita class, abajja ne mubeera mu class, ffenna tuli bazannyi ba relay. Senga omanyi okuzannya relay nti obeera odduka olukwata akati n'okata, n'oli olukakwata n'akata, n'oli olukakwata n'akata. So mwebale kuba bazannyi ba relay abaakabi nti buli alabye video zaffe muzisharinze ne muzisharinga buli wamu. Tuwezezza shares ezisukka 780 we twogerera kati ku video eyasembyeyo. Video eyasembyeyo ndowooza yabaddemu investing, okusiga ensimbi. Twawezezza videos, twawezezza shares 780. That makes House of Wealth content the most non-political shared content. Akobadde okamanyi, the most non-political, non-boosted shared content. Nti tetwataddemu ssente naye olw'okwagala abantu kwe balina eri emmere y'obwongo gye tusaavinga wano, akantu baakasaasaanyizza okukakana nga tufunye shares ezisukka 700. Kitegeeza nti kyetukola kyama, kituzaamu nnyo amaanyi. Era njagala okwebaza abantu bano wammanga omuli Martin Juko we bali kuba meya wa Kabi, Semanda May Francis, Kimuli JP, Paula Kirabo, Musa Moze, Johnson David Wefafa, Ujax Ujama, Asuman Daisy, Boris Mugambe, Mugalwe Laijapo, Buule Johnson, Kazinda Emma, Serunkuma Henry Luyika, Sharifa Nanfuka, Sechewa Richard, Di Patrick Dungu, Namata Esther, Seuliba Robert. Bano bonna bendi mu kusoma balinga gwe, kugamba ba mayor, ba ambassador, abasharing emirimu gya House of Wealth, non-boosted, non-political content, okuweza 750 shares. Ekyo si kyakusaaga. Namugera Fidas, Emmanuel Muduku, Ismail Shah Abdu, Kusemererwa Ivan, Clinton Victor, Tuliamusima Geoffrey, Senyo Andrews, Edward Kabunga, Rock Miles, Owen Atui, Moses Blessed Wamala. Moses Blessed Wamala akoledde House of Wealth ebirungi toyinza bibala nti nakugamba nti ye yagenda naggulawo nga bonoogera nti kogulewo page eya House of Wealth nankubira nangamba tutandika okusaayo kugandooza olaba House of Wealth bwezimbiddwa. So Moses Blessed Wamala ambassador waffe Canada tukwebaza nnyo ebintu byokola. Ate no Moses Blessed Wamala ateekamu ne ssente kuba tulina content gwe tugamba nti katuboostinge
ateekamu ssente ze nga House of Wealth tetaddemu ssente. So omutima gw'omugabi Mukama awumudizeewo. Oli naziwa secretary waffe yatera okubeera wano ng'abawandiikira nga tusoma. Kimbo wa Santos, Saddam Dada Junior, Chinene Douglas, Waswa Kizito, Sharif Hussein, Namaweje Madina. Abantu b'ensembe okugala bagenze kwega basharinga mwenna mugenda musharinga mwongera okusharinga. Facebook etugirayo abantu bonna abasharinze. Abantu abasharinga bangi nnyo tebeza abantu 705 oba abantu bwe mutuwa ne shares 705 manya tuyinza obeera n'abantu nga 600 basharinze. Sisobola bonna basoma wano kiba kyetaagisa gundi yaabo lulamba. Naye nga mbadde njagala tutandike nga njagala okwebaza abantu abo nga bulijjo House of Wealth egaba eddakiika abantu abo abasharinze okusinziira ku bungi bwe basharinze ne babeera nga bagenda bakuŋŋaanya eddakiika zaabwe ne babeera nga basobola okuba bafune advice for free. So temuggwamu maanyi mutwale vidiyo eno mu groups gye tutali. Simon Kasoza agamba naye atuuse. Paula Kiraba agamba yakatuuka. So tugenda kutuuka tutandike. Nduuza kati tutandike. Mukama tukwebaza olw'obulamu. Mukama tukwebaza olw'okutuwa ssente ziguze data ne bando ne tusasula ne OTT. Mukama tukwebaza olw'okutuwa amagezi okubeera nga twagala. Mukama tukwebaza olw'okwagalana n'emikwano. Mukama tukwebaza nti newakubadde wali abali ku bitanda ffe tukyassa tutambula tetunywera mu luseke tetuli mu bugaali naye tetwagala okusabira n'abo bonna mikwano gyaffe abayinza okuba nga bali mu buzibu nga bali ku bitanda. Mutwalo okusaba kwange eri eŋŋanda zaffe zonna ezitasobodde kujoyininga kutulaba naye nga tukimanyi nti gwasalawo era ne pulaani zino bwe tuzikuba zibeera za bwereere bw'oba tusimye. Byonna mbisaba mapita mu linnya lya Yesu Mukama waffe gwe. Amina. So njagala ondage gamba awo amina manye nti oli mu kibiina oteredde nze nsumulule wano. All right. Kubamu akafaananyi okuzimba ennyumba nga tolina pulaani wenjagala tutandikire. Kubamu akafaananyi ennyumba kati nga wano wendi okugizimba nga tolina pulaani. Omanyi obuzibu bw'oyinza okuba nabwo. Basima omusingi, bwe bamala okusima omusingi gwenga bulijjo omanyi okuzimba ennyumba bulooka na musenyu. Gwomanyi nti kubanga ennyumba bw'oba ogiraba toyinza laba biri munda. Bw'otunuulira siiringi eno munda omwo mulimu ebintu bye bayita maxpan, mulimu emitayimbwa, mulimu amayinja. Oyinza okuba tobiraba kubanga baagikubye ne bagisiiga. Kubamu akafaananyi okuzimba ennyumba nga tolina pulaani. Era olunaatuuka nga bagamba nti kaakano wano we tutuuse leeta emitayimbwa. Ng'ogamba ate emitayimbwa gyaki? Ng'oleetayokko emitayimbwa 2. Kabaga leeta emitayimbwa yongerayo emirala 5. Ng'oyongerayo 5. Ng'olaba tegimaze. Ng'ogenda olyongerayo emirala 10. Najjo nga tegimaze. Ng'ogamba naye n'ennyumba buzibu ki bw'erina? Ng'ogenda ennyumba kalina kye bayita slab kiyinza okukulyako okusinziira ku bunene bw'ennyumba kiyinza okukulyako emitayimbwa 400. Emitayimbwa 400 wano buli lwojja n'oyingira mu nnyumba ya muno n'oyingira ebizimbe n'oyingira kalina emitayimbwa egyo obeera togiraba. Kati muli toyinza kumanya emitayimbwa 400 nti gye giri waggulu awo mu slab.
okitegeera kati gwe bw'ojja n'oga oyagala zimba kalina ng'ofuna muzimbi wo nga mutandika kuzimba mugenda otuukaawo ku siraabu nga gamba leeta emitayimbwa ng'osooka ojjayo n'emitayimbwa 10 nga bagiteekamu nga tegimala nga bakutuma emirala ng'oleeta emitayimbwa 2 ng'oleeta 3 ng'oleeta 4 ng'oleeta 5 ng'oyomba n'abazimbi ng'obaga kati muve ku nju yange munguzize emitayimbwa siina na ssente ndaba bye muntwalamu okkakkana ennyumba tewedde kubamu akafaananyi oyagala kujja wano tuli ku plot 23 Kanjocha Street Kamwokya kubamu akafaananyi gwali eyo Rock Miles Paula Kirabo Mugalu Elijah Paul Kibirige John Kazinda Emma Somia Elias Chisa Ibra Di Patrick Dungu Jean Green Kavuma kubamu akafaananyi oyagala kujja ku House of Wealth nokera bukezi nogani Newton Buteraba namulabe ku NTV kati kangendeyo ku House of Wealth nota nonyandagiryo gwe novuga buvuzi motoka yo nojja kankubulire tosobola kuntuukako ne bwokola otya gwe bwondaba bulabi ku NTV noga nti no Newton Buteraba House of Wealth kanvuge ngende musange ku House of Wealth nga teweebuuzizza ndagiriro bakulimba tosobola kunsinkana ku House of Wealth oba okitegeera kye nkugamba paka lwogezaako okubuuza mikwano gye gikuli okumpi n'obabuuza hi Janet how are you Janet paka nga weebuuziza ku mikwano gye gikuli okumpi n'obabuuza House of Wealth eri luddawa ne bakugamba eri plot 23 Kanjocha n'ogamba Kanjocha yewa najjayo pen najjayo n'olupapula nakukubira nakugamba nti bw'oba ogenda kulinnya taxi ojja kulinnyira ku Kampala Road olinnya ezigenda Kamwokya ezigenda kuyita Mulago Kamwokya Bukoto Ntinda ezo taxi ezo z'olina okulinnya naye nakukubira map nakugamba nti bw'onoobeera ku olwo oluguudo olina okusanga gye bayita Kobil petrol station nti bw'onoosanga Kobil petrol station ojja kubeera ng'ozze ng'ova mu kibuga naye olugituukako oyambuke ekyo ekikubo kye bayita Musizi Lane olukyambukako ekkubo ly'ojja osooka okugwamu akuba ali mu kukubira map ekkubo ly'ojja osooka okugwamu baliyita Bukoto Street nakubira map nti Kobil akubira map nagamba Kobil ojja kuba wano wansi naye ojja kugireka gw'osale ekkubo oyambuke bw'onooyambuka ekkubo ly'ojja okugwamu eddala baliyita Bukoto Street oluva Bukoto Street dako ku kono katono olabewo ekkubo eddala eryambuka olimaleyo ekkubo lye linaakusuulamu baliyita Kanjocha Street bw'onoogwa mu Kanjocha Street odde ku mukono gwo ogwa ddyo otambule paka ku ploti namba 23 okitegeera kye nkugamba kati kankikulage bulungi nnyo njaga kukubira map kubanga leero tuzze kusoma business planning eyo ye map nti kasita osanga lino ekkubo liva Mulago
nojja nosanga Kobiru. Bw'otuuka ku Kobiru n'oyambuka. Bw'oyambuka ekkubo ly'osooka okugwamu baliyita Bukoto Street. Maapu n'ekulaga Bukoto Street. Okirabye? Kobiru, olutuuka Kobiru petrol station n'oyambuka. Ekkubo ly'osooka ogwamu baliyita Bukoto Street. Noddako wano katono ku kkono noddamu n'oyambuka. Eddala ly'ojja oggwamu lye liri waggulu wa Bukoto Street lye bayita Kanjocha Street. Kanjocha Street. Kyokka olutuuka ku Kanjocha Street olina okutambula paka lw'onoosanga ploti namba 23. Kasitaageza n'akukubira maapu eyo kigenda kukwanguyira nnyo okutuuka wano e Kanjocha nga tokubye na ssimu. Naye kasita takukubira maapu eyo olutuuka bw'oti ku Kobiru oba olina okuddamu okuba essimu nti aha kati ntuuse ku Kobiru wewa nti yambuka olyoka oyambuke. Bangi nnyo bazze wano e Kanjocha naye bagenda okukuba aha kati ntuuse ku Lohana n'omuga ku Lohana oli wala kati ate komawo n'akomawo emabega. Ntuuse ku Acacia nti aha kati tambula pa ku Acacia jangu eri ekkubo lyo. N'abeera nga talina maapu. Okkakkana omwami yajjako wano ne yeetooloola Bukoto Street eyo ne yeetooloola Bukoto Street eyo n'agwa mu Kanjocha n'akkirira eri wansi n'addayo Bukoto Street n'addayo ku Kobiru n'addayo ku Acacia. Yamala 1 full hour. Yali abuukinze 1 hour n'ekakasa yamala 1 full hour mu kwetooloola. Bizinensi zonna ze tukola zitumenya olw'okubeera nga tetuyina maapu kutulaga gye tulaga. Olw'obutabeera na maapu okutulaga gye tulaga nti mu mwezi ogwokusatu nja kukola kino, mu mwezi ogwokuna nja kukola kino. Bakasitoma bwe baneeyongera nga nnyongerayo n'omukozi. Bwe banaaba tetukyajaawo nga tusenguka. Bwe tunaaba tutuuse wano nga tukola kino. Bwe tunaaba tutuuse wano nga tukola kino. Nga kiri ku lupapula. Ye number 1 reason mu nsi. Sifaayo oba mulina ssente, sifaayo oba abakozi babi, sifaayo oba gavumenti erina olutalo, sifaayo na kintu n'eki. Naye olw'okubeera nti tetuyina maapu tutandika bizinensi ng'olwedde yafudde. Tugenda kukiddamu. Olw'okubeera nti tutandika okukola nojja oyagala kuleeta ngoye kuva Dubai, oyagala kuleeta bintu kuva China, naye nga tolina maapu kugenda tambuliza bizinensi yo. Bizinensi eba yafudde dda nga tennaba na kutandika. Newton Butera ba House of Wealth tuli mu kusoma business planning. Eno season bagiyita definitions oba okulambulula. Leero tudefininga business planning. Kati kankubuulireko. Nakugambye nti ebintu ebimu bye ngenda okusomesa leero biva mu content ya Harvard Business School. Nafuna omukisa nga nkolera Enterprise Uganda okubeera omu ku batono ennyo muli n'eggwanga abaasoma omusomo Harvard Business School gwe yakola okuva ku research. Omusomo ogwo Harvard Business School gwe yamala ogukola nga gwaba entrepreneur neguguza UN. So UN nentraininga nenfuuka national trainer muli n'eggwanga. Ba national trainer mu Uganda tetuyinza nasukka abantu 10 abasomesa omusomo ogwo okuva mu Harvard Business School. So leero njagala nkikubuulire kitandika okukuyingira olyoka omanye nti zino Saturdays tuba tetusaaga. Kyovula tetuyinza kujjawo ne tuyingiramu ne politics. Okitegeera? Kubanga bwe tunaateeka mu politics ne bijjula bijja kukyankalanya. Obadde okimanyi nti guno gwe mukutu kwokanga abantu tebeevuma. Tumaze omwaka mulamba naye okimanyi guno omukutu gwaffe tekubaako beevuma. Tebaayonkaayana nti ye mulabe kye.
kubanga tumininga business tuli ku sente. Researcher gwe bayita Dr. McClelland oyo wa Harvard yakola omusomo ogwo kino kye yazuula. Yakizuula nti abagagga abasinga bayina enneeyisa. Enneeyisa eyo bagiyita information seeking. Banange oba muyina peeni oba muyina empapula, saagala kusomesa bintu bino ebintu bya bbeeyi, bintu bigaggawaza, saagala obeere ng'olaba bulabi onyumirwe, kyalade kigenda bakirungi ng'ozze mu kino kibiina, guno gwe mukutu gwokka ogutaba na biboozi, kino kibiina, twagala okusomesa diguri kyetaakuwa. So mbadde gamba nti researcher gwe bayita David McClelland yakola okunoonyereza mu nsi yonna n'akizuula nti abagagga be bayita abagagga bonna yagenda mu Africa, yagenda mu Asia, yagenda mu America, yagenda mu Europe, n'abazuula nti abagagga balina enneeyisa gye bayita information seeking. Information seeking kwe kunoonyereza, kwe kubuuzabuuza. Abagagga tubuuza, abagagga tubuuza. Okwebuuza okwo kuyamba nnyo abagagga okukendeeza emikisa gya loosi. Okalabye omugagga bw'ajja n'agula ewuwo nga yeebuuza, bino obisuubulawa, bino ebibyo nga birungi gw'obijjawa, wabijjayo ku mmeka, ani abitambuza, ani abireeta? Neyeebuuza kati eyo ennono gye baabasangamu gye bayita information seeking yebayambe nnyo okubeera n'enneeyisa gye njogerako leero gye bayita systematic planning and monitoring. Ndowooza owulira bwenfumbye, owulira gye nkijja. Baakola research ne basanga abagagga nga beebuuza. Abagagga beebuuza. Olaba omugagga akusanga busanzi nga munyumya naye n'akubuuza owa Newton, ezo galubindi zo nga nzaagadde, wazijja wa? Ozijja wa? N'amanya galubindi, n'amanya gye bazijja, n'amanya okuziteekamu lenzi sente mmeka. Byonna abyebuuza. Abagagga beebuuza. Bw'atwala emmotoka yo gikanika n'abuuza. Bw'ojja okumusiigira langi n'akubuuza, oyo langi gy'osiiga ya mazzi, ya mafuta, ya sadoliini, ya pulaso. Okitegeera kye nkugamba? Kati abagagga olw'okuba balina ennono eyo ey'okwebuuza, ennono ey'okwebuuza ebayamba nnyo okubeera n'eri ennono endala ew'enneeyisa gye bayita systematic planning and monitoring. Systematic kye ki? Systematic kwe kukola ebintu nga bitambulira mu order oba logical way. Wali obaddeko n'omwana n'omugamba akubalira okuva ku 1 paka 10 n'agamba 1, 4, 9, 10, 2, 8, 7, 5. Oyo omwana abeera tali systematic. Ebintu bye tebiri mu order, tebiri logical. Ng'omugabo waayo oluva ku 1 bagenda ku 2, oluva ku 2 badda ku 3, oluva ku 3 badda ku 4, oluva ku 4 badda ku 5, oluva ku 5 6 7 8 9 10, ng'omugamba kiddemu ng'agamba 1, 2, 3, 7, 9, 8, 10, ng'omuga systematic kwe kukola ebintu nga biri mu order. So buli lw'onooyagala okujjukira systematic kitegeeza ki? Jjukira ku mwana abala okuva ku 1 paka ku 10. Bw'owulira ng'ava ku 1 n'agenda ku 9 n'adda ku 7 n'addayo ku 10, tali systematic. Mu bizinensi zaffe tulina okubeera nga tuli systematic. Enneeyisa bagiyita systematic planning and monitoring. Systematic bakikwasa ne plan. Abagagga baabazuula nga tebapulaninga bupulanizi. Empulaninga yaabwe eri systematic. Okupulaninga kyeki? Okupulaninga kwe kusalawo biki by'ogenda okukola.
naye bazuula abagagga nga bo bwe basalawo bye bagenda okukola bibeera systematic, pulaani zaabwe zibeera systematic. Tokitegedde senga okitegedde senga obutima buli kuno piu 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 omanyi tubalabira ku butima piu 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 butima bwereere. Okitegedde abantu ffenna mu nsi tupulaaninga. Okitegeera naye abagagga baabazuula, oli research owa Harvard yakizuula nti abagagga bo bwe bapulaaninga pulaani zaabwe zibeera systematic. Planning byoyagala okukola babifuula systematic, bye baagala okukola babifuula systematic nti bibeere mu order. Bw'ayagala okuzimba enju amanya nti agenda sooka asime musingi, bw'amala okusima omusingi bajje bayiweyo amayinja, bwe bamala oyiwayo amayinja bayiweko enkokoto, bwe bamala oyiwa enkokoto bayiwaawo wonna bayiwewo ettaka, bwe bamala oyiwa ettaka balinyige, bwe bamala oddinyiga balyoke baleeta enkokoto endala ekole kye bayita oversight. Naye ng'owulidde kye baasooseeyo, baasoose ne basima ne bateekamu amayinja, bwe bamaze okusaamu amayinja ne bagayiwako enkokoto, bwe bamaze okugayiwako enkokoto ne baleeta maramu ne bamugiteekako, ne banyiga maramu oyo ne bamunyiga, bwe bamaze onyiga maramu ne baleeta enkokoto ne bagisaako, bwe bamaze enkokoto kati bali mu kusaako blocks bambuke. Oguwulidde omusingi nti ekyokukola kye baagala okukola bakimanyi, baagala kuzimba nju, ye plan, baagala kuzimba nju naye pulaani yaabwe y'okuzimba enju eri systematic kwe kukola ebintu nga biri mu orderly manner. Kati abagagga baabazuula nti bwe bamala okwebuuzabuuza ne bakola olugambo lw'okwebuuza, emboozi eyo answers nga batandika okuziwandiika. Kati kibayamba baabasangamu enneeyisa nti bo ebintu bwe bapulaninga they plan systematically. Bye baagala okukola baagala bikole nga biri mu order, ate bwe baagala obikola nga biri mu order babimonitaringa. Tokyerabireyo neeyisa systematic planning and ordering, systematic planning and monitoring. Okategedde nti bw'amala okuwandiika nti yagambye agenda kusima musingi ateekemu amayinja, agayiweko enkokoto, then azzeeko maramu amunyige, bw'amala okumunyiga aleeta enkokoto yonna akole oversight. Abineera birina ku lupapula ng'amanyi nti ezo emmotoka ezo ze bayita forward mmeka ez'amayinja ze neetaaga forward mmeka ez'obuyinja obutono bunaakola enkokoto, neetaaga maramu forward emmotoka mmeka, neetaaga seminti mmeka, neetaaga omusenyu emmotoka mmeka. Enneeyisa gye bayita systematic planning and monitoring mwe muva kye bayita business plan. Nti baasalawo bwe bamala okwebuuzabuuza ne bafuna olugambo olwo baluteeka ku lupapula. Kyova olaba bwe bazussa ku lupapula business yonna kasita ogeza n'ogissa ku lupapula oba ogiwadde 50% chances of survival. Newton Buteera, House of Wealth, terina kwenyenyaamu njagala matutega maaso kanula. Bino byenkusomesa biva mu Harvard Business School. Harvard bwe batumanyi #1 university in the world. Kati tusoma n'ebya Harvard Business School tubireeta House of Wealth, ebifumba n'ebijja mu kiyungu n'ebikuwa. Enneeyisa ogiwulidde Harvard professor gye yazuula. Nakugaye bagiyita information seeking, nojja bw'ova mu information seeking nojja mu systematic planning and monitoring. Systematic planning neeyisa baagisanga mu bagagga, tebakola bukozi pulaani nti njagala genda ku House of Wealth. Ayagala genda ku House of Wealth naye mu order. Takola bukozi business, ayagala kugendayo naye nga biri mu order. Kati business plan
ngenda kuwa definition yayo kuba House of Wealth tuba twagala tukuwe definition nga bw'ogisanga mu kitabo ga bano bambi ba bitabo okitegeera fe tukuwa business plan tukuwa definition yekola ulira definition. A business plan is a written document describing the nature of the business, comma, the sales and marketing strategy, comma, and containing a projected profit and loss statement. Ngenda kakudiramu. A business plan is a written document. A business plan is a written document describing the nature of the business. Eyo ye namba emu kyekinyusa ekisooka, nature of the business. Number 2, the sales and marketing strategy. Ekyo kyekinyusa ekyokubiri, nature of the business. Nature of the business. Number 2, the sales and marketing strategy. And finally, the projected profit and loss statement. Ebintu ebyo bisatu kasitogeza n'obifuna oyina business plan. Mu definition bwebyo byebirina okuyita mutwe ngenda kuwa contents bwe tunagikola kuba kyekyo lwaki nazze okusomesa leero. Okitegeera kyegamba naye njagala obeere nga buli lwobeera mu business yo ng'oli mu kugiddukanya ebintu ebyo bisatu byonoonya. Document empandiike ng'erambuludde kiki ky'oli mu kukola, ebintu ebyo by'oli mu kukola obitunda otya obiggyemu ssente, ye ssente z'oli mu kufuna bw'okebera amagoba ne loosi kiba kivaayo kitya. Let that sink in. Business plan. Ojuwulira definition, a written document, ekiwandiiko ekinnyonnyola nature of the business. Oli mu kukola ki? Ekyo kyekisooka. Oli mu kukola ki? The sales and marketing strategy. Bw'oba olina by'otunda nti otunda magiraasi, ogenda kutunda otya amagiraasi? Bw'oba ogambye ogenda kutunda masimu, ogenda tunda otya amasimu? Ogenda kugatembeeya? Ogenda kuteekawo dduuka? Oba ogenda kugasuula ng'ojja ogasappulayinga mu maduuka amalala? Ekyo kibeera mu business plan. Bw'omala okutulaga bw'ogenda okugatunda, kitegeeza osuubira okufunayo akasente. Akasente ako k'ogenda ofuna olina okukayisa mu gye bayita projected profit and loss statement. Bw'onoogenda e China n'oggyayo amasimu n'ogatambuza ku nnyonyi oba ku mmeeri, okitegeera, n'ogatambuza ku nnyonyi oba ku mmeeri n'osasula emisolo, akagoba kaggwamu ng'ofunye ssente. Okitegeera, oba kaggwamu nga ssente ozimalidde ku mmeeri na revenue na transport na tiketi ye China. Tugeza n'ovaawo ne weenyenyanja kukusuna. Kansooke nzijuzeewo. Newton Buteraba, House of Wealth. Tufuba okulaba nti mu buweereza bwonna tunywa glaasi y'amazzi nga temuliimu wadde ekirungo. Okategedde nga temuliimu wadde ekirungo, such that ndi soba. Nkwo byonna bye bansomesa ne bye nasoma ne bye baŋŋamba. Leero ekibiina njagala kibeere kyakabi nnyo kubanga business plan zisudde abantu bamalawo mu nsi. US, Bungereza, German, Russia, Vietnam, India, Uganda, Karamoja, Juba,
buli wamu business zigolwa butaba na kiwandiiko kino oli omusanga bulungi n'omugamba otunda oli mu business ki naye tutunda matooke ogenda okebera store ye ayinayo kivuuvu ayinayo ndiizi omugabo waŋŋambye otunda matooke ate nga nsanzeeyo kivuuvu nsanzeeyo ndiizi nsanzeeyo ne lumonde nti ne lumonde bamugula kitegeeza tamanyi bizinensi gy'alimu okawulidde so business plan kyova olaba erina kuba document ate ekireetesa business plan kimu business tulina okugitunuulirako tulabe okitegeera tulina okugitunuulira ku lupapula tulabe oba eneekola oba teekole nga tetunnaba na kugiyingira senga maapu eri ojjukira abaatandise senga obeera ojja kanjokya n'okuba maapu yo nga kanjokya eri kamwokya n'okuba maapu yo n'ogamba oyagala kujja ku house of wealth nenkulagirira olugendo lwonna ku maapu olukuleeta wano ku house of wealth ogenda olaba nti woolina okuyita poliisi etaddewo road blocker waliwo abeekalakaasa kyogamba ojjayo tosobola kujja naye bw'oba oyagala kujja kanjokya wano n'okuba maapu ogenda okulaba nti kkubo lyonna liyonjo olaba kijja kusobola bwe naagendayo nja kutuuka okitegeera kyenkugamba so njagala mukimanye nti business plan ebyo byonna byenkugambye ebisatu ebirimu kiki kyokola ogenda kukitunda otya wali ampapu kinaalaga amagoba biva mu kubeera nti oyina enneeyisa gye bayita information seeking ey'okwebuuza bw'omala okwebuuza n'olyoka ojja otandika okufiidinga ku lupapula nina kyenjagala okuyisaawo awo obadde okimanyi nti bwe twabeeranga ku ssomero ne tubeera nga tuli mu kigezo n'obuuza akuli emmaaso nti owaayi namba emu nga sigitegeera ne bakukwata ng'obuuza bakugoba obadde okimanyi nti buli omu baagala akola ekigezo kye akimale nga tabuuzizaayo muntu n'ogu kumuyamba ku ansa era oyo amaliriza ekigezo nga talina gwe yeebuuzizaako n'akulembera ye yabeeranga superstar naye Katonda wa byewuunyo bwe tuvaayo mu nsi ne tujja mu mirimu mu nsi abasinga okukoppa mu bigezo be babeera bannamba emu mu byensimbi ako tokategedde mu bizinensi abasinga okukoppa mu bigezo be basinga ssente nga beebuuza bye buli kimu yeebuuza waayi bagenda batya China bafuna batya visa ye China basula wange ogenze China osuubulawa babitikka batya bimala bbanga ki ku mwezi revenue gw'ogikuba otya olina agent omusasula otya babituukirawo bwakuyaayokola otya ebirungi ani abitunda mbitunda ssente meka biki bye basinga okugula obiwulidde ebibuuzo abasinga okwebuuza mu field ya bizinensi nga bo mu kigezo kyabwe olwakutte pepa buli kimu ne bakikoppa be basinga ssente information seeking kati eyo enneeyisa erina okusala nejja neeyitawo nejja neegwa mu business plan byonna bye ngenda okusomesa mu business plan oyina bawa byebuuzizza bw'oba tosobola kwebuuza nga tosobola kukoppamu kino ekigezo kya bizinensi va mu kibiina tikyakugobye nti nze seebuuza abo tebaasoma nze sikola ki waliyo nno ne bible verse number waliyo bible verse number kambakeberereko mu bible verse gye tugenda oyisaawo ngenda kukubuulira content za business plan naye kansooke nkubuulire bible verse number kebera Proverbs tugende mu Proverbs 15
15:22. Which Proverbs is this? Ogenza in Proverbs. Ogenza in Proverbs. Ogenza in Proverbs 15:22. Ulira bwegamba. Refuse good advice and watch your plans fail. What? Bible yechigambe Sid Newton Butera ba House of Wealth. Bible yechigambe Proverbs 15:22. Refuse good advice and watch your plans fail. Take good counsel and watch them succeed. Banayi nga tubegayiridde mujje kanjo cha mote mwagala kujja kanjo cha mga fe bino tubisobola. Proverbs 15:22. Refuse good advice, watch your plans fail. Chokola sagala okole business plan nga tofunye good advice. Abantu bangi nnyo bagadde Newton waliwo ayagala business plan oginkolere anteeremu ssente. Mugamba bwe oyaga business plan jangu naye tugenda gikola ffenna kubanga gwomanyi kyoyagala okukola, gwolina okunoonya gye kinaava, gwolina okunoonya bw'onaakitunda, gwolina okukebera bw'onaakitambuza, gwolina okukebera. Era mwenna abawuliriza House of Wealth kino kankibabulire, bw'oba owuliriza House of Wealth nga obulamu bwo bwakyuka olw'ebigambo eby'amagezi House of Wealth Mukama byatusobozesezza okubawa, kino njagala okiwandiike. Business plan consultant si yagikola. Nkiddamu, business plan kyebayita business plan consultant si yagikola. Business plan gwogikola nga consultant akugaidinga. So oyina okujja ku House of Wealth nkuyamba okukola business plan naye mba nkuwa buwi guidance nti kaakano wano we tutuuse njagala ogende okebere mu katale kano okumewo ombuulire bagula batya. Tikaakano we tutuuse njagala ogende okebere ku transport ono okomewo ombuulire babitambuza batya. Nkugaidinga naye nga gwogenda okebere buli lwokomawo ne tupaakinga okomewo tupaakinge paka lwofuna business plan nga business yo osobola okugyogerera. Abannayuganda beewoze ssente mu banks. Business zonna ze beewoleddeko ssente ne ziyiika ku lwaki banka yamusaba business plan n'akubira consultant n'amuwa $40,000 oba 5. Consultant n'ateekawo mu luzungu. However, meanwhile, having said that, aftermath, besides, we are notwithstanding, byonna n'ateekamu oluzungu olwakabi, n'ateekamu graphics, n'apayiringa, n'ateekako cover, n'asayininga n'amuwa, ono n'ajja mu bank, n'amugamba, eno ye business plan yaffe, eno ye company, ne bamuwa ssente. Okitegeera. Kati njagala owulire ebintu bye njagala tuteeke mu business plan. Njagala kubikubuulira. Number 1, ekijja okubeera mu business plan bagiyita executive summary. Executive summary tebikulumya namulu oluzungu lungi terukulumya mutwe nti executive summary gwemanya nti okwo kwe kuwumbawumba. Page yesooka kuwumbawumba yesooka naye ate yesembayo owandiikibwa. Okategedde page esooka eya business plan. Page esooka eya business plan bagiyita executive summary. Yesooka ye summary kwe kuwumbawumba naye yesembayo owandiikibwa. So page eyo ogiteekawo n'ogireka. Executive summary eyo tugikozesa ki? Wali obaddeko ng'oli mu kutambula tugambe mu Akasha Mall wano
n'ogwa ku mugagga ng'omugagga asobola okuteekamu ssente n'akubuuza nti olina business plan nga tewayise nayo. Business plan eyo olina okubanga ebintu byonna ebigirimu wabiwumbyewumbye ng'osobola gwe kennyini obyogera mu ddakiika 5 gye bayita pitching. Nti omugagga bw'omusanga ne bagamba oyo wava bw'oyogerako naye mukama wange mbadde nina ka business ke njagala okuyitiramu olabe oba olina obuyambi bw'oyinza okumpa. Njagala kujja matooke nga ngajja Bushenyi. Ettooke erimu bwe mba ndisuubudde Bushenyi ndisuubula omutwalo gumu, bwe nditambuza nditambuliza 4,000, bwe lituuka wano nditunda ekaleerwe nditunda emitwalo 2. So bwe mba nditambuliza 10,000 nga nalisuubudde gumu gwe gumu 4, bwe litunda 2 ndyako 6. Bwe ndeeta nakizuula nti kaleerwe wali ayinza okugula amatooke enkota 50. Kitegeeza bwe ndyako 6 ku matooke 50 nkolayo emitwalo gyange 3. Ninako emitwalo gya 15. Kyandinkoze bulungi senga naawe onteeramukko. Wawangudde dda ssente. Naye yebeera executive summary nti senga Newton Buteera ba House of Wealth, senga omuntu yenna akusanga n'akubuuza okola ki wagiwumbawumba. So ebe executive summary yeyo page esooka, byebyo byensuubira okubeerako naye byosembayo owandiika. Wulira kyosooka owandiika. Osooka kuwandiika business description and structure. Business description and structure. Business yo kyeki? Business ki gy'oli mu kukola? Njagala ogambe nti ntunda matooke agafumba emmere. Ye business yo. Ntunda amatooke agafumba emmere. Oba njagala kubanga engeri gye kibeera nti business plan tugikola nga ne business tetunnagikola. So osobola ogamba njagala kutunda matooke agafumba emmere. Such that tetunoonya store ya kutereka buwunga. Tetunoonya store ya kuteeka mu nsawo za lumonde. Njagala kutunda matooke agafumba emmere. Ne bwe tugenda ne batugamba naye munange ndiizo ono, ndiizo ogamanya agamenvu, ndiizo ono naye bamugula. Oga munange business eno gye njagala okukola etunda matooke agafumba emmere. Gonja sigwe noonya, ndiizi sigwe noonya, kivuuvu sigwe noonya. Ebyo byonna bigwa mu family eya bananas naye nga tebifumba mmere. Kati eyo ye business structure and description. Oteekamu kiki kyokola era lwaki oli mu business. So oyinza oga nti njagala kutunda matooke agafumba emmere kuba eyo staple food y'omu Central Region tejjagulwa katale era erina abagyetaaga. Njagala kutunda kawunga kubanga ne bwe tuliragawa akawunga kajja kubeera nga kaliibwa mu biseera eby'ensimbi entono. Okategedde? Eyo ye business structure. Ekyo kyosooka owandiikamu. Bw'oba ogambye nti n'oli mu service ya kujanjaba amamotoka ogamba bugambi nti eno Newton's Garage egenda kukola ki? Egenda kubeera ng'eservicinga motoka. Kulwaki tuservicinga emotoka? Kubanga emotoka nnyingi zifa bwe baba tebakyusiza oyiro. Ojuulidde business? Owulidde business gye ndimu? Eyo no page number. Business plan gye tugenda kukola ejja kumalawo page 1, 2, 3, 4, 5. Nemwe buli mulowooza ku business plan lwakuba mwagala genda ba consultant babateeremu oluzungu lwonna ayinza n'okuteeramu Napoleon. Bajja kuteera Napoleon Bonaparte mu business plan okijjemu enjawulo. Owulidde? Page esooka executive summary naye gireke ng'eri blank kuba yo yesembayo wandiikibwa kuwumbawumba.
tujja wumba bye tunassa muto bye tunagamba omugagga gwe tunasanga omugagga tuleme mugamba bugambi mpa ku ssente njagala ompeeyo miliyoni 2 ajja kubuuza ezaaki miliyoni 2 ezaaki mbadde njagala ompeeyo obukadde 5 obwaki executive summary yekutaasa nti osobola okwogera ssente ezo ze weetaaga bazikuwe wali okategeddaako. So business description and structure, njagala kusuubula magi nga ngasuubula mu farms. Okawulidde kubanga amagi ge kwega okinnyonnyole gonnyonnyole kyolimu. Njagala kukola service y'amamoto. Eyo ye business structure ye description such that bwe bakule njagala kukola service y'amamotoka aga Toyota. Such that bwe bakuleetera emmotoka Benz ne bagituula mbuga business ene ya Benz sinnabagituukako kubanga twagala twegaiding. Eno ye map. Bw'oba toyina map toyina gy'olaga ogenda okwetooloola. Ogenda kuba oyagala kujjawo mu Kanjokya ate osooka ogenda e Namugongo bagende twale Butera House of Wealth Kanjokya eyo togiretse Kamwokya okomewo oyitewo. So description okitegeera. So kasample business ke nalowoozezaako ngambe tugenda kusuubula matooke. Ekyokubiri eno kyekyokusatu twatandise number 1 executive summary. Okitega twatandise ne executive summary. Executive summary mwe tuteeka emboozi omugagga gy'oyinza okumusuukako n'omubuuza. Omugagga bw'akubuuza miliyoni 5 zaagazaaki. Okitegeera. So eyokubiri business description n'oginnyonnyola. Ekyokusatu market research and sales strategies. Market research ke katale ne bw'onootunda. Buli lwe ngamba Abannayuganda akatale temukategeera. Mugende China. Mugende China ne mutuleetera ebintu nga walayi tetubyagala kuba temwasooka kumanya katale. Bwe batwe bakebera akatale teweerabira. Olina okumanya source bivaawa era ku ssente mmeka era balina byenkana ky'obungi. Awo njagala osooka otegeere. Source ensibuko. Nakugambye wali waggulu ngambye njagala diiringa mu matooke. Nina okwebuuza gavaawa era gaviirayo ku ssente mmeka era bengajjako balina obusobozi obumpa enkota mmeka. Olwo otandise okutambula akatale n'ogenda eBushenyi. Bw'ogenda eBushenyi n'omanya nti ettooke ly'eBushenyi ndisuubula 1,000. Sapulaya bwange gwe nnina ow'eBushenyi ampa enkota 50 buli wiiki. Bwe nditambuza bwe nti nditambuliza 4,000. Okitegedde. Source Bushenyi, product matooke, price in Bushenyi 1,000. Eyo source A. Source B Mbarara, price in Mbarara gumu kitundu. Enkota y'ettooke Mbarara gumu kitundu. Nditambuliza tugambe 3,000. Eyo ye source. eBushenyi gambe liviirayo ku 1,000. Embarara liviirayo ku gumu kitundu. Source C eyokusatu Masaka enkota gumu 600. Owulidde bwe nnina source 3 olw'akatale nkalimu. Kati ntandika okwebuuza nti source yange ey'eBushenyi empa amatooke ameka esobola okumpa enkota 5. Source yange eno ey'Embarara bantu bano bensanza bayinza okumpa amatooke bayinza kumpa enkota mmeka n'omanya 150. Source yange eno ey'eMasaka basobola kumpa amatooke ameka n'omanya nti basobola okukuwa enkota 2. Teweerabira nti kye tuyita business
waliwo ali mu kuŋŋamba nti please speak English for us. Tamanyi nti kyendi mu kusomesaako nasooka na kumanya source ne mmanya akatale kange kye kaagala. Mu Uganda tetulina luyimba n'olu nga hit song nga ya luzungu. Mu Uganda hit song zonna ziri mu Luganda. Business ekola sente mu Uganda Luganda. Kyova olaba Waridi eyina paka MTN ne wakubadde yagala nnyo oluzungu egamba momo nyabo. Kamiliyoni wano radio ne bebekulu ennyimba zonna ze babakuba ziri mu Luganda. Business wano ekola mu kikuubo Luganda. Kati olina funa akunnyonnyola kuba ffe House of Wealth bwe twakola research ne tukizuula abantu abasinga obungi tutegeera Luganda. Ate oyinza okugamba nti oluzungu lumbonyaabonya. Oluzungu munaye terumbonyaabonyangako kubanga nasomera mu University of London. Research yange ya masters yali yabigambo 3 nga byonna bya luzungu. So munanga oluzungu tulumanyi naye twakizuula nti bwe tulunnyo. Ndowooza MTN eyina ne tweweeko. Teebereza abasajja lwaki tebakozesa let's give each other, lwaki bakozesa Luganda nti tweweeko. Olina okutegeera akatale kye kaagala. Kyovula ona akirese na bulungi mbu no we want agambye nti no ngende mu luzungu. Akatale kange kaagala Luganda. Kyovula babwenzi wano soogera Luganda naye ng'ebitabo byonna byensoma. Richest Man in Babylon, Success Habits, Trump Be Like a Billionaire, Think and Grow Rich, Increase Your Financial IQ, Strategies for Wealth, Secrets of a Millionaire Mind, Learning, Vici, Universal Law of Success, biri mu luzungu. Okitegeera akatale kyova olina okumanya source. Bw'omala okumanya source kyembadde njaga okunnyonnyola olina ntabula. Bw'omala okumanya source oddako kumanya kye bayita destination. Source kasita ogeza omanya amatooke gye ganaava olina kumanya gye galaga. Destination olina okumanya bano baagala ki. Business planning kye tuliko. Destination baagala ki. Baagala matooke ng'eminwe miwanvu, minwe minene. Okitegeera eri gye ntwala amatooke kati tunoonya destination. Source nakugambye otegedde nti ogenda gajja Bushenyi, otegedde oyinza okugajja Embarara, otegedde oyinza okugajja Masaka, otegedde ne prices. Bushenyi bagambye ga mutwalo, Embarara bagambye ga gumu kitundu, Masaka bagambye ga gumu kakaaga. Okitegeera kati twebuuza tugatwala wa. Gye tugatwala baagala matooke gafaanana gatya. N'olyoka ojja n'ogamba nti ngenda gatwala, tugambe nnyinza okugatwala Kibuye mu katale k'Ekibuye, nnyinza okugatwala mu katale k'e Kaleerwe, nnyinza okugatwala mu katale k'Entinda. Eyo yonna olina okugendayo weebuuze. Kyokka olutuukayo obuuza mu ab'Ekibuye muyinza kuntwala ku matooke. Mwagala matooke gafaanana genkana gatya? Era mwagala mu bungi ki? Era muyinza okusasula bbeeyi ki? Okitegeera? So ng'ab'Ekibuye bagamba ffe tuyinza okutwala amatooke 10. Ab'e Kaleerwe nga bagamba bw'oba oleese gano bwe gati tujja tutwala amatooke 12. Ab'Entinda nga bagamba ffe kasita oleeta amatooke bwe gati tujja kuleetera amatooke 8. Okitegeera kye nkugamba? Olina okumanya gye galaga bye baagala ne gye gava. Kati gwenga entrepreneur ffe gwe tuyita entrepreneur oba gwe neekolera gyange gwe omulimu gwo kukolanga link tebakulimba. Kasita omanya amatooke gye gava n'omanya ne gye galaga gwe kayungirizi. Okawulidde? Gwe kayungirizi. Kati mu business plan
wali ku lupapulo lwa market research ne sales strategy oteekamu n'ogamba nti amatooke gano njagajja Bushenyi omusajja yansuubiza enkota 5, Embalala omusajja yansuubiza 15, Masaka omusajja yansuubiza nti asobola okumpa enkota 2. Bwe ngatwala Ekibuye baagala enkota 10, Kalere baagala enkota 12, Entinda baagala enkota 8. Ebyo mu business plan olina okubissaamu. Bw'oba tobirina togeza n'otandika, egenda kugwa. Business esooka ku lupapula, esooka mu document. Ogiwulidde market research, otandika n'okukebera n'agatambuza ntya, ngaleetera mu bus, ngaleetera mu loole, oba omwana n'agaleetera ku katukutuku. Ebyo byonna obiwandiika mu market research and sales strategy. N'agatunda ntya okugamazaawo senga ngaleeta ne gatandika okwengera. Ntandika ogamba nti oli bwagula enkota 2, ey'okusatu asasula ya kitundu, asasula half price, lwakiri nzija asuubudde. Ezo ze sales strategies. Ebyo bibeera tugaye ku page ey'okusatu. Page ey'okuna njagala owandiikewo management and personnel. Baani boogenda okukola nabo era bakola biki? Bw'ogamba nti nze Newton, nze ngenda okugenda nga Suubule. Ekirungi ky'okuwandiika management and personnel kye kino nti buli lw'obeera ng'olina abantu oyinza okubeera n'emikwano gye nga gikwetoolodde n'oyagala otandike najjo business. Naye ku page eyo kuwandiika management and personnel otandika okwebuuza ono mutaddeko nti agenda kukolera eno kampani. Naye ekibuuzo kiri nti Esther Love Favor abuuza naye bwe mba njagala kulunda nkoko ntunuulira ki? Kati gwayagala okulunda enkoko mu business plan yo oli mu kunoonya one day old chick ogenda zijjawa, buno bukiyo ogenda bugulawa, wawa ogenda okugula emmere source of the one day old chicks, source of the feeds, okitegeera, source of the vaccines. Ebyo olina okubimanya gye biva n'ebbeeyi yaabyo, n'ogenda onoonya destination. Bwe ziba nkoko za nnyama, baani abagenda okugula enkoko ez'ennyama? Era bo bazigula ku ssente mmeka? Era balina busobozi butwala nkoko mmeka? Ebyo muganda wange bw'oba tonnabifuna, togeza n'osimba layini y'okukola business planning gye tuliko. Teri agisomesa mulala nga House of Wealth kubanga tuli certified. Okategedde si byakwewaana. I'm a national trainer on ETW musomo gwava mu Harvard Business School, UN negigula nsomesa on behalf of UN. Nkikuwa kitwalo gaggawale ggwe ku bwereere. Gulira kino nti olumala okumanya source n'omanya ne destination ng'omaze okubitegeera, oddako management na personnel. Bw'oba obadde ogenda kudiiringa, bw'oba obadde oyagala kudiiringa mu nkoko, kwaba abantu b'olina, kuliko omusawo, kuliko kitunzi, kuliko omusawo, kuliko agenda olabirira. Bw'oba tobalina gwe n'ogamba bugambi nti olinawo sister wo, olinawo brother wo, olina owandiika omuntu erinnya lye n'obusobozi bwe ku kino kye tuli mu kukola. Oleme kubeera awo na mujjuzo gwe togendangako mu dduuka nga taata alirimu, maama alirimu, first born waabwe alirimu, yaleeta ne girlfriend we, bonna bali mu dduuka eryo bali mu kutunda. Bali ekyemisana, batambula transport, babaweeya time, era aga amaduuka gagwa. Kuba bwe bali mu business plan, bo tebafaayo kukebera ku management and personnel, buli muntu bamwetaagisa ki. So taata ali wali atudde, maama ali wali atudde,
mutabani waabwe asooka atudde yaleese ne girlfriend we, ne mutabani waabwe ne muwala waabwe owookubiri atudde wali yaleese ne boyfriend we. Edduuka lijjuddemu abooluganda 8. Si kibi, naye ate baagenze ne bapangisa n'abantu abalala bagenda mbu bayambako batunde mu dduuka. Ekyo si kibi, naye paka ku nnamba eno esembayo gye bayita projected profit and loss. Projected profit and loss. Tebageza ne bakulimba. Business zibaawo lwa bintu ebi bibiri byokka: kukola magoba na kusigala mu kintu. 2 things. Businesses exist for 2 things: making of profits and survival. How do they make profits? Next week ngenda kuba nnyonnyola kye bayita amagoba. Tebabalimba nti mugamanyi, batono nnyo abamanyi kye bayita amagoba. Nago ngenda kujjanga nnyonnyole. A financially free Uganda. A financially free Uganda. Uganda njagala yeetwale mu byenfuna. Okutumibwa kwange si kubajjamu kuba freeing mu politics. Abo n'abaali baagala twogere ku politics. Munaye wano kyovula tetwogera ku politics kuba vision yaffe gye tulaga tegamba a politically free. Okategedde. Vision yaffe egamba a financially free Uganda. So abantu abo bonna b'olistinze b'oyagala okutandika nabo business, teekako nti Rose agenda baakola kino ate buno bwe bumanyi bwe ku guno omulimu. Saagala tubeere nga tugenda kusuubula matooke. Oteekeko nti no Rose musawo. Omusawo siraba bw'ali mu kungasa mu kusuubula matooke. Saagala ogambe nti nno kampani eno yakabi erina engineer. Okitegeera? There is Paul Agamba. He has invited a friend called Goldwyn, but he doesn't know Luganda. Someone should help him explain. When they come, Jaku one-on-one, when he comes for one-on-one, I'll speak English. But the masses, I'm giving this feed in Luganda. So, mbadde nkubuulira. Okitegeera kye mbadde nkugamba nti profit and loss account yesembayo, naye ng'ekigisembyayo ki? Kukubalira kulaba kino ky'ogenda okukola kinaakola ssente. Kino ky'ogenda okukola kinaakubalira ssente. Jjukira gwe kayungirizi. Amatooke gano bw'ogenda n'ogajjayo ebushenyi ku mutwalo n'ogaleetera 4,000 gwe gumu 4 n'ogatunda emitwalo 2 olyako siringi 6. Kinaakola amagoba bw'onoobeerawo ne weesasulako omusaala n'osasula ne bali abantu b'otaddeko be walistinze ku be twagambye ku management and personnel. Onoosobola basasula kwa osigazeeko amagoba. Ye profit and loss statement. Kubanga profit and loss statement etugamba nti twasuubudde amatooke 50. Amatooke 50 twagasuubudde omutwalo gye emitwalo 5. Ne tujja ne tugatambuliza buli tooke 4,000. So amatooke 50 bwe tugatambuliza 4,000 gye emitwalo 2. Okitegeera? So bwe tutunze emitwalo 2 amatooke 50, bw'otunda emitwalo 2 amatooke ge twajja ebushenyi gali enkota 40. Enkota 50 ze tujja ebushenyi. Buli nkota bwe tugitunda emitwalo 2 ke kakadde kamu. So ne tutandika okujjako ebintu ebyenjawulo. Okitegeera? Bw'ojjako transport, bw'ojjako business card, bw'ojjako store, osigazaawo amagoba.
ekyo olina kusooka kukirabira mu business plan. So business plan nkugambye erina ebintu 5. Page esooka ya executive summary yesembayo wandiikibwa. Kyova olaba kati executive summary yaffe yandibadde egamba bweti nti tugenda kuba tujja amatooke e Bushenyi, Embalala oba e Masaka, nga bwe tugaleeta tugatunda e Kibuye, e Kaleerwe oba Ntinda. Amatooke ago tujja kuba tugasuubula ku ssente bweziti ne bwetuti, tubeere nga bwe tugatunda tusobola okufissaako ssente bweziti mu bbanka bweriti. Ekyo nga kyetuwandiika mu executive summary kwe kuwumbawumba. Kyova olaba oli omwami bw'omusanga nga mugagga mu kifo ky'omugamba nti mpaayo miliyoni 2 oba osobola okumugambira ddala ssente ze weetaaga kuba oba omaze okukiraba nti kikola ku lupapula. So nina bye njagala okubabuulira nga mpumbawumba okumaliriza nti bwenti bwe njagala owumbawumba nti pulaani zonna ezo tujja zikuba ku lupapula, naye ekisooka pulaani yo yeetaaga okubeera nga ekuweerebbwa amagezi. Kati bangi nnyo mugenda lowooza nti kano ke mbabuulidde mu ssaawa emu n'obutikitiki nga buubwo, nze nasomye business plan ne mala, bambi terunaggwa. Business plan guidance nkikulaze ofune picture. Wano bwenzija mba njagala okukulaga ofune picture. Olumala ofuna picture njagala kikwanguyire ojje ekanjo nga kyonoonya okimanyi, okitegeera nga kyonoonya okimanyi. Nkikubuulira okyobola nkikoonako bukoonyi. Naye kati okulaga ze bayita financial documents, mulimu projected profit and loss, tuyinza kukola magoba oba loss yenkana ki mu bbanga erisooka. Mulimu balance sheet, sente onoozijjawa, z'abaani, zivuddewa. Mulimu ne cash flow, sente engeri gye ziyinza okutambula. Kati ebyo byonna sisobola bisomesa wano kubanga byetaaga calculator, byetaaga olupapula. Naye nga bibeeramu ate si bizibu, saagala bikumenya mutwe. Naye nga components nga secretary waffe wano bwazikulaze olina ziwukola omulimu mulungi nnyo. Executive summary, business description and the structure, market research, sales and strategy, market research and sales strategies. Gy'onoobijja n'engeri gy'onoobitundamu, naawe akasente k'osuubira ofunako. Management and personnel, abantu balina okubeera nga bwe tubawandiika nti tugenda kukola nabo mu business, balina obusobozi bwe balina bwe tulaba bwe bagenda okukola. Okitegeera kitusobozesa okubeera nga tumanya nti business eno esobola survivinga. Kuba omugagga ajja kugamba why oyagala nkuba obukadde 10 oteeke mu nnimiro mu business ye ey'okugula amatooke, olinako omulimi ku ttiimu yo. Bw'oba tolinaako omulimi bagenda okukuguza amatooke amafu. Olabye nti weetaaga omulimi okumanya nti eryo ddamu eryofu. Lwaki n'asooka n'agakuyigiriza at least mu luutu esooka. Kati kyova olaba tekikugasa ng'okugamba nti oleese gwe mukyala wo mutowo bekyebeki. Management and personnel tubeera tunoonya abantu abagenda kwega buli omu okubeera ku eyo list alina okuba agenda kuyamba business. Kyenjagala okubuulira nga muganda wange nti munaye pulaani zonna tuzikuba, naye Mukama yasalawo oba pulaani zaffe zinaayitamu. Kati waliwo baganda baffe Abayisiraamu ekigambo kye bakozesa ekigambo inshallah, God willing. Buli lw'omalanga okuba business plan yo olina okwongerako inshallah. Mukama akuyambeko kubanga ye yabeera amanyi olugendo lwo. Era abantu tuba advisinga nnyo okuba business plan zino nga baziwandiise naye nga bakimanyi nti si yenkomeredde, kubanga oyinza okugenda okusuubula amatooke nga gwe kyoyagala, so si yonna n'ogimanya nti gajja va Bushenyi gava Embalala gava e Masaka, kyokka ogenda okutuuka e Kibuye, mu katale k'ekibuye nga ndiizi yatunda, ng'akatale nga bano ab'akatale bo baagala ndiizi oba nga ab'akatale baagala bogoya.
kyovula batukugamba nti awo ng'oddamu ng'okyusa olabe bw'okyusizza kuba guli mu business yakola sente na magoba tuyinza kuŋŋa nti nze njagala matooke newakubadde nziza ekibuye nga baba ekibuye baagala ndiizi na kivuuvu oba nagonja nze nja kuleeta matooke awo mwana obeera weefeze so njagala okole kali baganda baffe abaisiraamu ke batera okukola buli lwomugawo waayi tusisinkane ekyo agagamba inshallah bw'omuga nti wano wetutuuse tujja kumaliriza naye nsuubira tuyinza okukigezaako next week ngaga inshallah eyo neeyisa ey'okubeera nga buli kadde okuba pulaani zo naye ng'osalawo ziba olijjajja goodi abaazikwata maani kintu kyakabi so njagala obeere nga buli kadde bw'omala ogikuba pulaani ng'ogamba inshallah ate munange ekikwewuunyisa si bayisiraamu bokka be bakozesa inshallah okategeera si bayisiraamu bokka be bakozesa inshallah naffe abakristaayo tulina ekyawandiikibwa ojja genda osome James chapter 4 okuva ku verse 13 paka 15 kanjikunoonyeze njikusomereko njagala owulire abasiraamu bakozesa ekigambo inshallah naye njagala owulire abakristaayo kye tulina mu James chapter 4 okuva verse 13 paka eye 14 eye 15 and now I have a word for you who brashly announce today at the latest tomorrow we are off to such and such a city for the year we are going to start a business and make a lot of money nti njagala owulirize mwe mwenna abagamba nti leero oba kale bwe mba sisobodde leero ngenda kukikola enkya tugenda tandikawo bizinesi eno tukole sente nnyingi wulira kye babagamba you do not know the first thing about tomorrow tolina n'eki ky'omanyiiko ku lunaku olw'enkya bwe lugenda okutandika bwe lugenda okutambula oba bwe lugenda okuggwa gwe tokimanyi nange sikimanyi so buli n'agamba wano you are nothing but a wisp of fog olufu lulina engeri gye lwekwata naye ate bwe lubula toyinza nakumanya we luyise naffe abantu bwe tuli nabagamba catching a brief bit of the sun before disappearing olufu bwe lujja omusana ne gwaka piu piu ng'olufu lubula naffe abantu bwe tutyo bwe tuli n'agamba nti instead make it a habit wulira bw'abasaba instead make it a habit gifuule nnono to say if the master wills it and we are still alive we will do this or that nti bw'aba mukama asazeewo bw'aba mukama awulira nga kimukolera amakulu era bwe tunaaba tukyali balamu tujja kusisinkana enkya ku Saturday jja okawulidde abasiraamu kali ke bagatta mu bigambo ebitono ebyo inshallah okukitegeera Lutalo David agamba nti I hate the word inshallah when someone says it to me it sounds like a fraudster no faba house of wealth twafuuka bamanyaawo twavaawo ffe ebigambo tubitwalanga we tubiwulira ne tubitegeera tetusobola gamba nti oyo bw'agamba inshallah kikyusa kye kitegeeza no oli bw'agamba Allahu Akbar Katonda bw'agamba ali great nange nso bw'aba ategeeza kuba naye mba nkimanyi Katonda nga ali great so saagala olowooze nti Allahu Akbar kyabasiraamu bokka oba inshallah kyabasiraamu bokka inshallah luwarabu it's Arabic oluwarabu si lusiraamu abantu mwerabira nnyo oluwarabu si lusiraamu oluwarabu lulimi lukozesebwa abasiraamu n'abakristaayo mu Saudi Arabia balukozesa ate nga tebannaba kufuuka basiraamu baali n'abakristaayo mu buwarabu bonna okategedde ng'obuyisiraamu tebunnajja mu Saudi Arabia mu Oman mu Yemen mu Bahrain abasinga obungi baalinga basamize ng'abalala bakristaayo so Arab Christians use the word inshallah n'abayisiraamu bakozesa ekigambo inshallah
okitegeera so naffe tulina okukikozesa naye nze nkubuulidde nti kiva mu James 4 from 13 to 15 nti bagambye tetumanyi kiki kigenda baawo nkya nange Newton simanyi oba enkya naye kale nze pulaani yange etambula paka ku myaka 85 ne wakubadde simanyi kigenda baawo kyovula ngamba insha Allah so tujja kukwatagana ku next Saturday insha Allah if the master wills. Newton Buteraba, House of Wealth. Tetunakoowa kubaagala na kubaagaliza n'okubawa amagezi agagenda okututwala mu byenfuna. Njagala sharing a video. This is non-political, non-boosted. Bantu bammwe mmwe mufudde House of Wealth kyeri musharinge abantu mubayite bajje kati business plan tugitegedde bajjate tugisomere ddala so njagala otandike naawe ne wakubadde tuli musiraamu gamba insha Allah kubanga kigambo kya Luwalabu si kya Luyisiraamu insha Allah kya Luwalabu kitegeeza Mukama bw'anaaba bw'asiime so tukwatagane next week Saturday ku ssaawa 11 zennyini insha Allah Mukama abankumire bye.